In a world where faith and passion unite, Hijab Nation celebrates Muslim women's empowerment and identity. Women, you're strong, you're capable, you're beautiful and very hardworking. Join our community for inspiring stories, fashion, spiritual growth, empowerment and mental health. Come empower yourself. Uplift others and shine your light with lots of entertainment on the 23rd of August 2025 at Thobani Center Level 2 from midday to 8 p.m. at only 50,000 Ugandan shillings and 2 million at table of 8. Remember, every coin helps. Hijab Nation, empowering Muslim women. Powered by Mimi's Glamour Palace, Right Now, Print Creations, E-Corp, Juice Sanctuary, Mami Gadgets, Flory Flower World, Jaja Sounds, together with Rashida Veils and Makeup. The short and big shot. Omumwa gwafukidde omumwa Zubeida. Candle night ogimanyi. Bagita candle night gw'okutte gw'obba. Baba wa sugar teyamaliranye ku live. Vamo gyekiri. Vamo. Bendera ddala. Omusajja ate nga anaakuswaza ajja kwana Black Sugar. Abasajja munyiga nga tebakati. N'oyingira n'atakubuuza. Ekibonyaabonya ababooda abasinga. Financial literacy. Oli abeera n'etaano ate nagenda n'akwanamu. Ddala mutabani wange wakati w'emyaka alina okuba ng'ekyalo akikuttemu ekitundutundu. Anayakola kimpanya n'alagako nno panda nkisi wa muzannyo. Ate kye nayagala ku ttiimu ya Mama Fin. Sente ziwaayo. Naye tebasaba njawulo. The short and big show. Abantu bajaagalira ddala. We always love you. And branding at Print Creations. From custom gift sets to unique promotional items, creative signages and general printing, we've got everything you need to elevate your brand. Visit us at Chum Towers, Suite 70 on Kuruma Road, Lighthouse, Suites D14, D15 and F13. We offer a wide range of stationery supplies, awards and a vintage collection that stands out. Call us today at 0934 893 333 or WhatsApp 0702 683 317. Follow us on Facebook, Instagram and X at Print Creations. Print Creations, where quality, excellence and uniqueness meet. Subira buli omu ali bulungi kamera nsula. Akulindemu omuntu bw'aba akola mulindi. Badde ogamba ki wamma? Executive Media. Focus, innovate, succeed. Soko inda kati nekinja okubuuza. Kwata akantu ko. Nekinja okubuuza. Wala nakavuka kenda byokola nako. Jaden. Ye Jaden. Bado wakiyonga ndaba film. Mda sanza bana wange balaba cartoon, mtani wange alaba cartoon. Simanya. Nampita nabaka kagundi kandaze simanya bakaita rango. Ekyo yazanya karango. Simanyi munange nkuwe namba ye. Aneda. Mbuuza gwe kwa sikyaliwo. Anti nsigaze mikwano mibale. Ati buli ajjano nga ayagala okunjawula n'omuntu sikyamuganya. So Shabe Manja ly'erinnya lyange oli ku Executive Media, subscribing or liking. Njagala okubategeeza nti Real Frame Studios twaguddewo account empya. Eri ya hackingiddwa era njagala bategeeza nti mubeere nga musubscribinga.
eya Real Frame Studios producer like ali ku kipali ayinza n'okuba yajebbidde naye nga yo teriiwo so musubscribing mwongere okulaba Crossroads because tubaddeko episode yakumeka 25 so musubscribing mangu tewali budde tulina gye tulaga mubeere nga ate mulaba yes so nga 23 tugenda kubeera mu tonja Samira 23 nitekagwe nze gambi 23 tuli ku Hijab National ku Thabani Center njagala okwebaza abantu omukwano gwe mundaze mu byonna neeyongeredde ddala otutegeera nti ekintu kye bayita social capital kintu ky'amaanyi nnyo yes because sibeerangako na kintu nga siri bothered nga mulundi guno I'm not bothered but my friends are bothered yes because nina kikyeya bagamba mu maaso awo naye ndowooza nja kibagamba ku Hijab Nation ya nina omugagga wange eyazze nga w'amaanyi omugagga mbadde n'omugagga ennaku eza 2 bulamu bwange bukyuse era ono omugagga saagala mmusembereza mikwano gyange ntwala musingana no ne leero mbadde njogeramukko naye omugagga wange mugagga mpita sister ne muyita blaza naye yo n'omuwangaaza yamuwangaaza nze mpangaaza abagagga mpangaaza abagagga besiwangaaza be banaku yes besiwangaaza be banaku so ndi wano ne Yasin Kasawuli eryokubiri yayogedde lyakye Yasin Kasawuli munnakatemba yasinike bannange kyeŋŋamba wa theatre ate nga muzanyi wa film ate nga yaliko omufumbo emirundi nga 3 gye namanya kati talina agamba leka mpa abantu gundi byo background yo bategeere omuntu gwengenda okukolako nvudde wala naye nnyo tuvudde wala nina ebyama bye bingi nange nina ebyo bingi ebyanga alina bibale wennakoma mumanyira ng'ali katale nga nnyanya nvundu naye emyaka ng'ebiri emabegako awo yatomerwa ekintu ky'okudiba yadibamukko but which is okay for a man ndowooza yoyo omuntu gwe mbaleetedde olwaleero azanya film ate ng'alina ne channel ye so tugenda kubanga twogera ku mbeera gy'ayiseemu n'abakyala embeera y'omukwano emuyisizza etya naawe ali eyinza okuba nga sitole ya Yasin efaanagana n'eyiyo saagala nnyo adiribinge ku mboozi yo njagala obeere ng'oyogera amazima meereere kuba woonaalimba njateekawo amazima oli otya bro oli bulungi ndikiriya wamala n'ofuna ekirevu wali waŋŋaana wamala n'ofuna ekirevu wali waŋŋaana oyamba ne galubindi ez'ebbeeyi olina ne kabode za bbeeyi naye ani yazigulidde nze simanyi gwomanyi naye gali za bbeeyi gwe kyoba omanya naye Yasin olabika bulungi kuva nno dda nga olabika bulungi just kyawe mabegako abakazi baali bakukozezza abakazi nga bakozaani depression naye kambuuzemu ekibuuzo waliwo wano akantu ke nawulira oyogerako simanyi akasala emyaka Zubeida akantu ako kakozesa nze sikakozesa bwe mba nina emyaka mingi gy'olina nedda yes nedda gy'olina nedda Zubeida kuba kati mukwano igwe mbadde naawe from day one nejjukira nga nze gwe watumanga ng'okusaddiirizo nga nze ndi muto ate wali muto wali mukulu wali mukulu ate omwana omuto mutuma ntya watumanga nakukusaddiiru sinze gwe watumanga genda okumaliriza ebiganye wali mukulu Yasin wali mukulu buli ddiru yange ogimanyi wagirimu naye gwe ebintu kati watereera linako mbanyumizeeko bino ebintu bikyuka era kankubuulireko waliwo abasajja abasaanuzika ekkololo
Yes. Omusajja yakukkakkanya sanaziika kololo. Yeah. Nga muzira bamuziika we tugende nti abeere kyakulambula kwa jamula omusajja muzira. Kubanga neewunya Zubeida n'atula wansi. Yeah. Kambabulireko. Ebintu bikyuka. Wankyaziza nakukyaziza. Toyagala nyumize ku bantu. Ogenda vva wano mbisalemu. Nekamba nyumizeeko. So okujja nga weekyaziza. Bw'omanyi nakukyaziza, please take calm. The world is small. So kati oli mu mbeera ki? Tugenda kukola nga twefuga bumbula. Nakoma okumanya ng'owasizza. Olwo nga ndi lubuto. N'okola embaga gye naggaana. N'olemerako naye kugamba blaza. Towasa blaza okakasa. Kintu kino kikakasaako blaza nga tokyampulira. Ng'ogenda bugenzi. Empaka zikulinga empaka. Laavu. Nga laavu ekuli bubi. Laavu. N'owasa omukazi. Mpozi wakola okwanjula n'okukyala n'embaga. Byonna. Mpozi embaga yaliwa? Byonna twabigatta lumu. Mukazi ali atya? Aliwa. Ow'embaga? Simanyi amanyi bwali. Mwayawukana? Kiki ekyakuleetera obuzibu omukolo omukazi wali wakamuwasa amalawo emyezi 7. Lwakitondeka. No, Yasini. Ebintu bino omanyi njagala nnyo okwogera ku bintu ebyo. Kuba nakuwooninga ate baŋŋambye mbu abasajja b'ebirevu. Omanyi nange nali ngudde mu musajja w'ebirevu omufere. So kikyoyisaawo. Kikyoyisaawo. Nali nguddeko mu musajja w'ebirevu nga mufere. Mu bufunze kikyogezaako wumba. Abawala batebeegendereza abasajja b'ebirevu nga balina akabode kano batera okuba abafere. Naye muno mwendabukira muno, mwe neebuusiza muno nze saatomeranga ggwe. Naye nga nakubuusa kuba nze bambuusa mangu. Ne baŋŋamba nze neebuusabuusa. Ndabuse. Laavu ya kisiru nnyo. Laavu omuntu akufera, omukazi akufera, omusajja akufera ng'abantu bakulabula tolaba nga twakulabula. Wandabula. Nga wantuuza. Nakutuuza jjukira nga mbeera njawo ndi mulwadde bwe nkuyita. Ojjawo ŋŋamba sisita kati tuva mu meeting. Nga ndi mulaavu. Ng'oli mulaavu nga kati muba muliko ki? Nga ndi mulingi evulunzeemu bwe nti njibulidde mu si kyalimu wadde akategeera. Lwaki muba temuwulira? Laavu ekizibu kyalina kiri kimu ezira amatu. Bwe kyoba omanya. Teri muntu ali mulaavu awulira. Kati walabanga ensobi oba tewalabanga yadde? Ng'obiraba naawe. Omuntu wabeera mulaavu. Omuntu ne wakola ensobi erabibwako gy'oyinza ogaa nti kati no kanjirabe. Ogireka n'ogibuuka n'ogamba ajja kyuka. Ojja n'ogamba alayika ajja kyuka. Olusonga just alayika akikoze like oba oyangu omuwa benefit of a doubt because omwagala. Osanga akikoze because of this. No more that love kisirani. Kisirani. Love kisirani. Love kisirani. Zubeida love kisirani. Wejjusa. Mu nsi muno ebizibu abantu byasinze okufuna bw'ogenda okukola research. Love. Nye kati omukazi yali agamba biki ebyakuleetera okudduka kubanga byonna wali obikola naye nga siwulyangamu mukolo. Naye ono yali wanjawulo ky'okubanga omukolo oyagala omukolera omukolo. Negwe waliyo abawala abalina emikisa. Nga mukisa. Mwala asobola okuva eri nga gwe weerayira n'ogamba sigenda kukola kino. N'akuvuga supiidi nga tosobola okuyimiriramu. Okukakana nga mbaga. Ng'obikoze byonna nga teteri akase. Nga teteri akase byonna n'obikola ne biggwa. N'otandika olaba. Kati omapima n'oganda nabaddeko ki? Ono yabadde nze. Kajja naawe. Kamala ne kajja n'oganda nabadde nze. So wano wonna omukolo tegunnaba kutuuka nga tolaba yeyadeka red flower. Gwe wangamba ng'otya ng'ontuziza. Brother. Ngamba naye munnange. Bindako ogenze supira. Nga ndaba sipiidi y'amaanyi. Naye nga tompulira. Nga mpula njya kugamba Zubeida tonja samira. Wallahi nakulabanga entuna gye wantunuulira. Nga njya kugamba tonja samira. Ne ku mukolo ne nkugamba blaza singo nninze n'enzaala. Lega tugende tukole. N'oŋŋamba kasita bikyali bingi. Naye ggwe. Love si yakabi. I'm telling you. Si yakabi. Era
kambabuulireko omuntu ene nange ogwa mu laavu kakasa nti bw'oba oyingira laavu tekayo ekigere kimu ekyokubiri funa gy'okireka bwentyo bwe mbeera gwe n'ompita omuyaaye oli muyaaye muko si buyaaye muko omanyi gye nvudde kati ndi yaddeyaddeko naye onganyo banyumiza nkuganyo kubanyumiza nali banyumiza Zubeeri oli gwe bataalabako oli kituufu naye abantu bwe mba mbagamba nti nze wali mulala ndi mulimba ekigere kimu ekyokubiri kibeera eno kino kijja kima kinne waakyo kasabyamu kino zeeno tabonaabona naye gwe omuntu n'ogwa mulaavu nfake olinnye n'otekayo okwokubiri n'ofukamiramu neweebakamu neweevulunga ne basooka bakumenya nga ne gavumenti weetasobola kukutaasa olabye ebizibu mu laavu yasinze laavu yo kati abawala bakujolonze naye lwaki abawala bakumenya emitima ate bw'oyagala oyagalira ddala bakuba yaaye kuba kati abantu bagenda kula bagamba abavubuka abalungi baba bayaaye kiri kyenkugambye kuba nange nali muguddemu nali ngudde mu muyaaye naye bino bye neebuusa nkubulireko kyenazuula kiri kimu I don't know, an experience yange kusinza ku kyenzudde n'abalala bensembereddeko abantu abalina okwagala okwadala tebafuna laavu babeera unlucky I don't know why naye no nina kyenzudde ebiseera ebisinga obungi abantu buli gyokoma omwagala ennyo akamanyiiro nga kajja akamanyiiro nga kajja bw'aba yali akunoonya bunoonya okwogera naawe nga kati akulina osonyumya naye wakwagalira nga watandika akamanyiiro bw'oba obeerawo buli wakwagalidde akamanyiiro nga keeyongera kati ekirala kyenazuula kati nze experience yange ng'omuntu kuba bakukyaye omuntu bw'akulaba tebankyawa nze mbakyawa naye bakola ebyekisiru ne mbakyawa buli kyabakazi si be bakukyawa nze mbakyawa ekyo kyonkakasa teri sirina ex wange tasobola kukkiriza kudda mu bulamu bwange nga njagadde bakuba nze bwenkyawankyawa bagamba abasajja tebakyawa sisesema nenziramu nendya bwekwera kumakya nenkutta nenkukuba omugongo kiba kiwedde naye bakokola batya tokina kaddanyuma nze nange sikalina woba wantama oba wantama kubanga ekisooka nze njagala nnyo ate sikyawa muntu nga nkyamwagala nakigamba abantu wano kyopola nze wewe wonvuma nze omala kutuuka ku mmaze wala ozibedde wewe wonvuma n'ongamba naye omukazi akakola ate ebintu ebifaanana bwe bityo nosigala nga okya kujolonga nga ndaba tesi kati okukujolonga olumanja kujja kunobesa olaba okukujolonga olina wabeerera wekka olaba okujolonga sanyu lyange olaba okujolonga okwo omuntu gyakoma okujolonga nze nsobola okugumiikiza n'onjolonga naye okujolonga okwo oba onjigiriza kukyawa yes nze mu bulamu bwange ekintu kyensinga obutaagala tokera kumakyenjawukane n'omuntu onsanga enkyanga nkaaba lwaki kale namukyayo oba osanga kati obusiru sibwagala nkuwa obudde n'okola buli kya busiru kyoyagala gwekola byonna baba kwebaseko nga nkulaba obakoze bityo bajjako bakolera enkyonsange nga ndi naawe kubanga nkyakwagala gwekola byonna byagala naye nyambaako kyoba oli mukola gwe nyambaako njiga okukyawa yes kati olunaku lwegera ku makya omuntu ne gugamba naye kati olaba blood nti ekimala kikola ki kimala nkooye kati awinza obutakola kyenkana nabye wali okoze emabega kayinza kuba katini bwe kati naye nga keka sparking biri byonna nemabega bidde ngambe kati kimala ng'omutima guŋŋamba kati mmaze nebwojja neweyambuliraawo kati ova ku kyokukyawa abakazi n'otandika okunyiiga kazi bo baŋŋamba oyina akajanja no ebiseera ebisinga obungi abantu abawala baŋŋamba oyina akajanja oyina olugezigezi era nenjagala nkutuuze nti ogenda ddiba blaza akajanja n'olugezigezi funa w'obikwatira this is it oyiye kankugambeyo kino Zubeeda nze omuntu bwandaba from a distance kino kyendowooza nze omuntu bwandaba from a distance nfaanana n'omuntu alina olugezigezi nfaanana n'akajanja nfaanana n'okuba nga siina laavu nfaanana n'okuba player nfaanana n'okuba gaaya ali like atava mabaala atava out but you know my life at least gumanyi abantu abasinga obungi bwasembera mu bulamu bwange ebyaddala agenda okukizuula nga the opposite kwebyo naye oli lava ndi izeewe mankwagadde nkwagala n'enzigwera ezo simanyi byakwekoza nkubeerako omu mpozi nga kati kendudde nga sikulaba nkwagala n'enkubeerako ebyaddala nkwagala ate nze simanyi byakwekoza musiraga muntu gwe njagala nkulaga kuba nkumanyi ensi yonna otandika obbaga mukyala wange omukyala wange omulungi
Neje okomye bikola je bakomye kuchawo. Nkulaga neje nkomo kulaga kati obuzibu obugira we wano. One, abakazi abasinga obungi batukesha na realizing nti omwagala nnyo. Akamanyiro kajja. Kati akamanyiro bekajja bafuna kye bayita possession nawulira nga ayagala ku owninga fule. Muku owninga nayagala akutekeko olukomera. Mu bwobutonde bw'abasajja tiri musajja ayagala mu protectinga kisusse. Taliyo. Tamagala bakuuma. Tetwaga tukumanga kuma. Kati bwotandika okukola ebyekisiru nga siriiwo. Lwaki? Wandeta lwampaka okujja okwagala? Security. Wankaka okujja okwagala? Ate. Bien kola gyoli okulaga nti nkwagala nkaka lwampaka. Ate. Then goloza bale bala nalisi balaba okusala nenonda gwo mu banji. Kwanga ekisinga okwemeza kiba kimu. Tunabakazi betwagala ebiseera ebisinga obulungi. Si abasinga obulungi mu boolaba. Naye omutima gwe kuba gwagadde. Gugusala uno gamba ono gwenjagala naye nga abawala balungi. Abalina byonna abalina zinyashi ate nga n'omusa bamba kwekuba kajja nagamba. Bamba wala abeeru. Naye nva waawo. Badde mmanyi. Olaba blaza nakutegeera. Omanyi ono blaza wange waabeeru. Era kati abaddugavu abali kuno temutawana kumpeereza message. Blaza waabeeru. Naye obuwala obweru naye ono gwawasemba kati yali muddugavu. Yali muddugavu. Yali muddugavu. Blaza yali muddugavu. Anyway, sigama muno sagala bakazi. Ono kubazalamu omwana gwe saalabako. Sigama muno sagala bakazi baddugavu. Naye muddugavu alina okubanga omalayo. Nyanti abasajja etukama temanche mwagala. Kubanze nkumanyi nenga era kuwandeeta naga blaza akimye ekikumukazi omuddugavu nga mumanyi waabeeru. Anyway, olaba Zubeda. Waliwo ebintu etutunuulira in most cases. Because okwagala tekuli ku bulungi bwokka. Tuli ku bulungi bwokka. Omanyi abala abasinga obungi bagenda nabeere bwafuna nyashi n'agattako okumuwaana nti mulungi n'alowooza nti kati olwo abimaze. Awo abasajja si we tuli. That is the reality. Abawala abalungi abanyashi batuyamba nnyo ng'ogenza eri mu lujjudde lw'abantu. Naye waliwo ebirala ebikuuma omusajja ng'oggyeko obulungi. Kati abatalina nyashi mu lujjudde lw'abantu tetumutuyisaawo. Ate kati waliwo ekirina mbadde njagala kino kyo kimaje tulyoke tweyongereyo. Abatalina nyashi batuyisaawo amanju eno gye bafumbira. Waka. Bereka. Fumba zaala abaana kuuma eka. Katogera kuyita otya mu bantu. Oyitewo otya ng'otambula. Oyitewo otya ngo anti eka. Emikolo nga gisusse eka. Kati kuzino occasions mba muyitawo n'ebyana. Bino naye ekizibu ky'ebiba nabyo. Naye bakazi bo bonna nga tebaba na bubina. Kubanga mba njagala beeka. Bano abamba bino otambula nabo eno. Naye bo baliwo bentambula nabo. Kuba bakazi bo bonna bemmanyi mu Serebende. Anyway, ekyaddala mu byonna omusajja abaali bakyala abula banna. Ebyaddala mu bulamu bw'ensi omusajja yenna ayagala mukazi ayina obwongo. Buno obulungi bunsika busine bunsembeza. Nyashi ejja kunsika nsembere nzijogere naawe. Naye bwe ntuula nawe nenjogera naye nga mpulira obwongo temuli. Ekyamanyi kye nnyinza okukola kufuna kunyumirwamu naawe nenkuleka awo. Oba okitegeera. Naye ekikuuma omusajja wano naddala kati kufa abasajja abalina ebiroti ebinene mu Kongo obwongo totunuulira wano olina byolengera mu maaso. Weetaagako omukazi alina amagezi. Weetaagako omukazi gwetula naye omugambe mumanyi sweetheart nti ndowooza kukola bwe nti agamba ekyo si kye kisinga tuyite wano. So sagenda obeera nga buli ddakiika obwongo bulutula mu maaso gatandika kugamba omanyi mulina obuzibu. Kati obeera n'omusajja nganze ekibeera mu bwongo buli ddakiika abakazi kati gyoveeyo abakazi. Oli musiru. Nali sibalaba okusalawo ggwe. Amakulu omukazi kakkana. Balonda ggwe mu bangi. Kakkana weewummuzeeko. Abakazi babeera liga nti balina abasajja abalungi. Omusajja takuumika. Omusajja alayika obulungi takuumika. I'm telling you. Najolonganga abo. Omusajja alayika obulungi nga n'okutegeera ategeeramu. Ngambalaga nti balina kye bali. Omanyi kankubulireko. Omusajja nga alayika obulungi. Nze nakuvumidde omusajja omulungi wandabye. Omusajja nga alayika. Nkumanyi. Omusajja nga alayika bulungi. Ate ng'alina okwagala. Nga n'okutegeera ategeera. Batono. Abo batono. Tubanoonyeza ku ngalo bwe tubalaba. Omusanga nga mulungi nga musiru. Omusanga mulungi nga mumutawaanya alowooza buli mukazi yenna alina kuba wuwe. Nga ku mwezi kwatudde agenda ayita mooli nga mufere nga ayagala kubba. Naye kati nze wagamba nguliraayo kino ngenda kukusasula sente ezo tazikuwa. Nze Katonda bawana. Era nina gwe mmanja naye nagaa sijja musonyiwa era bwe mbanga nfudde. Ngenda kuwa ekyo ekiramu kyange osoma ng'omuntu gwe mmanja. Munoonye atusasule. Onga Zubeda yagamba yafa kubanja sente ze. Tofa totumye weesitukidde. So
ensonga yeeyo nti ebiseera ebisinga obungi abantu bano batumanyira bayirenze obuzibu nsinza ofuna mu bantu kwagala nnyo ate yenze oyo oyagala nnyo n'ontama nti kati ninafuna muntu alina ate antegeke kyovula alinaku zino simanga kati bakazi bo banzijako llo ndi mulivu tebasobola kujjako llo banzijako llo tebasobola bakyaninako fitina bebamanyi kuba ebintu ze principles zifuga obulamu bwange mu principles zo bw'oba oyagala bakazi bo osooka nobawoninga kunze oyo tagambwako mu principles zange mikwano gyange mikwano gyange bakyali bange tomanyi gye tuvudde nabo goli mukazi enkyo jjagenda ozinako mukazi we yannumba besebo nali manyi bakusse yali tasobola nali manyi bakusse Zubeda yali tasobola kuba manyi ekyali kisinga okuntiisa nakawere oli mu ddwaliro wavuddemu omusaayi omungi twasuze tufa wasuze teweebase nasuze seebase tuli mu ddwaliro ejjudde omusaayi omukazi najja kati nsooka onyumize bakubuuza bibuuzo kikuba nze nalaba mukyala kujja mu ddwaliro kati batugamba babikoye batikka tebatugamba tulina omugenyi jjukira kasenge tukobamu ffekka tutuuka ekiro okiraawo wotabukiraawo embeera etabuse tugezaako ebitabuse awo tuli mukayisanyo akwesimanga mbowayo oli ludda wanga tonnadda nemuga sigenda kudda mbu ate kiki nemugamba ndi mu ddwaliro nti ate kiki Zubeda embeera sinungi so amuleka wano jjukira olwo ndiko wekka nembabaali awo ze tuliwo babiri nemuga so amuleka mulayira tulayira omukulu ali oba abakazi bano babanobe bamanyi kubanga ffe bakyali baffe bebasooka nti abakazi bonna bebasooka kubanga mwina gye muvudde mwina gye muyiseemu naddala kunze mulayira okitegedde kubanga nange kwe muba mukola ebikolo bya mbaawo ebikolobero mbayirawo omubiri tukola ebikolobero babulaza bange sibavaamu era abakazi bamwe bakunkyawa nnyo ate nze noba ne bulaza wange wakyawa omukazi nga mukyawa bakyali bafa balemera ku bakazi baffe nga twawukanye nabo leero bannaye nfunye ekizibu gw'oba ng'obulazeewa kajiiko nnyambaako olwaleero olunaku lunfuukidde luzibu kyekituufu enda kufa leero nedda osanga kyaliwo nga ali mu bantu like proudly ng'anyumya agaboozi g'okumalwa nze mukazi wooli ayokana naye nensigala nkyamufaako byebiki ebyo Yasini kanfuneko wennyootuzi nedda ngambye bugambi bannange nze noba ne kyali wange by the way nze bakazi b'abakyali bange leero kanti bagambe mwenna kyali wange bwakuta nga nkuta bwekirina okuba yes nze ŋŋenda ne gwe mmanyi bwekirina okuba waleese kati ono naŋŋamba kati ono gwenzira kyetandika oli emmere era nga otandika omwana nga omugamba yeggwe gwe mmanyi ndabye abakazi naye gwe kwetava omukazi olwo agamba ki akubidde essimu awo kubaza juka nali sikyategeera olwo muli eyo mwetala mudde mudde eri nesimu saamuwana budde kubanga nali wali tokyategeera obonga tebuconcentratinze mukwano gw'embeera gyalimu togitegeera jjukira olubuto lwonna ontambuzza tubonye tuvudde mu lubuto lwonna tuluyiseemu bonkozesa lodi waaka manyi nti emboozi zirooza nti olubuto lwange n'olwala naani embuto zombi ezo baali bamanyi abaana bange jjukira nga go ntwala continento naye mbwa gwe tuvudde wala kyokka tuvudde wala ne Yasini bannange era bannange bulaza wange munyame mumunjagalire bulaza yankozesanga exercise ku mbuto munnange nga lwaki nalongolewusi oyo atayina family planning emukolako seyazaala buli wiiki ndeka si okula entalo kwamanyi munnange njagala bakuvuma okitegeera omukazi olwo akubidde ankubira simunagikukwata samwana budde kiki bwotyo ate nkumanyi olumuva enjogera yebanga yange olwedde owangadde nnyo nange kati empiso kasita mbeera nga sawa ebiseera ebisinga omu kasita mbeera nga obwongo bwange tebuli settled njagala nnyo nontegeera mangu kiki owayinga tolabika kooliwa nemugamba sigenda kudda kiki lwaki togenda kudda nemugamba ndi mu ddwaliro ani mulwadde mukwano gwange ani Zubeda ali mu kuzaala so avaawo wano nenzijako essimu tewalinda kubuulizibwa otegedde nkuwadde ensonga nkunnyonnyodde then understand it Zubeda tomumanyi nga bamumanyi mukazi wa tamumanyi omumanyi
then we man kugambye ekyo kimala. Yes. Neno zongo bwamugana nano byayinza okuba nnimba. Ale kati yakikkiriza. Ale Kazubeda bano beyagala bweyagazi. Si mukwano gwe. Kozi zali sana. Singe mwe yokumacha. Jukira nakubira ne kugamba nze mu ddwaliro ngenda kuzaala. No ngamba kumacha yewe yajjira. Ye yajja kiro enkeera. Lwenzaala jukira wava mu ddwaliro ku makya. Mwanyuka ku makya nga mukoye. Nemba onenzira ewaka. N'ogenda eka. Kati gwe tonnadda kolo nkeera okundaba. Ye najja ekiro. Ojja ate ng'avuddeyo ne nkugamba owaayi. Mukyala wava kundabako. Ntuuka ewaka. Tuuka nkomawo nze nandi byange. Wenna ojjudde omusaayi. Twasuze tubonaabona ekiro kyonna. Ne ntuuka waka ne nnaaba. Ne mugamba manyi kampumuleko. Bw'ate n'ayogera bingi awo. Saamuddamu omanyi nze nnogo omuze gosirika. Nkumanyi. Osobola okwogera ne jjogo. Nsi jjogo. Kubanga mmanyi lwaki nti nze neemanyi ndi short tempered. Kati Mungu kye yampa ekinyamba okwekontrolinga kusirika. Kasita nkuwulira nga byeyogera bigenda kunzija mu mbeera. Ng'osirika. Nze nga nkula. Nga nkwesonyiwa ng'oyogera bw'okoowa ng'onvaako. Bwe mpulira nga niwo mudu entuufu nga nkunyonyola ky'oyagala omumanya. Awayogedde ebigambo. Baleka bakazi b'oyo omwana muntu wawa abantu bameka nga situza kulaba ng'oyoyirawo abantu omubiri. Nga kulaba muntu kyasooka okusuza mu ddwaliro gwe. Eno buli ssaawa mboozi ngenze mu ddwaliro kyami bamuwadde ekitanda. Okitegedde? Kubanga jukira embuto zo tova mu ddwaliro. Jukira ate naye tovaayo nga gyendi. Gy'osiiba. Nga sikulabanga ko omuntu kigwerawo omubiri oyo n'asirika. Ng'olwo omukazi we fitina agintaddeko. Bw'alaba simuddamu. Ndoza obongo bwe ne mumuweereza nga bwe mumanyi ebintu byammwe. Kaakola olulumba. Najja. Nze byaddako saabimanya nzija mbera gw'obinamba. Bwe yajja najjukira mu kasengo bayo wekka aliyo ne mukadde. Najja n'atola salaamu simumanyi. Jukira ku mukolo saagenda. Najja n'atola salaamu n'agamba naye kuliko omwana konze kaale naawe weebale kujja ne mugamba sikutegedde. Naganze mukyala Yasini ne mugamba Yasini ne mubuuza ali atya bambi yasuze wano naye tannadda. N'agamba ye naye yakoyenyo yambudde ebyakutuuseeko naye kati oli otya bane nga walabye. N'atubuuzaako awo n'asitula ku mwana awo. N'amala n'agenda. Nentegeererawo. Tasobola tekiriyo ekyo tekiribaawo. Nali mmanyi. Tekiribaawo kolo bwe yali abuvaamu yali ayinza obusigala. Asigalayo. Ne bwe yandiza buzinanfuma yali asigalayo. Mungambireko nzija. Tugenda. Mukwano. Nategeererawo ne mmanya tayinza ssula. Era nakyo kyakuyisa bubi nekyokuba nga yazze nga taggamba. Kyali kibi kuki? Kuba nze yali alina omumuleeta. Lwaki yali yeereeta nga simugambye? Nze yali alina omukwata mumuleeta. Kati omukazi oyo tumuluuzinga tutya? Aliwa? Muganda wange. Omanyi nira kintu kye narealize. Wamala n'ovaako waya. Natuuka ne bintama. Omanyi oba nkyogere ntya? Sigambe mbu kino kye yali akola. Naye kano kalowoozo kagenda eri bazadde baffe. Naddala bakuza abaana abawala. Omulembe guno mutukuliza nnyo abasajja nga bafaanana abawala. Abasajja bafaanana abawala? Nga mwana muwala naye ng'afaanana abasajja. Oba omusajja ali mu kifaananyi ky'abakazi naye nga munda musajja. Guno gwe mulembe ogulimu abawala abalowooza nti woman emancipation emuleetera kubeera nga avuma naye musajja ewaka. Oba okitegeera? Nkutegeera nnyo. Ayagala bw'ajja ewaka by'ayagala bye birina okukola, that is one. Ayagala bw'ayogera kyayogera kye kirina okukola mu maka. Ng'amaka gani agalabirira? Si nsonga. Omanyi lwaki? Ninako mbuuze. Omanyi lwaki? Omusajja bw'aba yalabirira ewaka we ate obeera otya nga gwe oyagala omufugirawo? Kisoboka, guno omulembe kisobokera ddala. Nga omusajja yalabirira amaka ne bamufuga. Nga gyali oyo nga yalabirira amaka ne bamufuga. Kati kankubulireko. Omanyi lwaki abasajja bangi? Ogana amampati abasajja ge bali. Omanyi ekibeeza abasajja mabaala? Ennaku zino banyuka ku mwenda. Omanyi ekibeeza abasajja mabaala? Simanyi. Omanyi lwaki ekiro tuyita ku mamotoka ag'ebbeeyi nga gapaakinze somewhere mu buzikizazikiza naye nga mwali nnyini motoka? Nga nze nina gwe mmanyiiko. Yali neiba wange ng'ajja ku geeti n'abeerako okwo. Nze bino byenzira ku 7-8 nga musangako. Ng'oba alinze eki? Eka bibi.
eka Wakati bibi kuchocha. I'm telling you omanyi kamba Abakazi bakyunyiza ddala abasajja. olaba abasajja fa abasajja tuyita mu bingi mirimu gye tusiiba gomanyi bye tukola ogenze ne bakwasamiza ogenze eri bakusinisiza ebinnyoge osanze direct oze kuseti nsanze direct Zubeida gwe manyi obulungi abasamiza mwenna abayisizaamu eggaali mukoze mumaliriza bakusasudde nina okudda waka okulabirira famire yange ng'omusajja oguzeyo obuntu bwo. Yes, naye obwongo bwange buŋŋamba nti okay bera nambiyitamu eno gye nkolera kangende kampumulemu ngende wakankole ki mpumule nosangayo omumwa ogenda tuuka baka bakutandikiramu kati wali ate fe aba artist buli muwala gw'ozannye naye mu siini omwagala buli muwala omulungi gw'ozannya naye omwagala oba okitegeera bo bongo tebaweereza nti Zubeida mulabye Yesu Zubeida omulabye naye lwaki Ngereza ku Zubeida kanonye ku bawala abato ozanye n'omuwala omuto alabika obulungi okulaba nga ozanye naye ekyo kizibu oyo omwagala naye nerabira nti omuwala oyo kiki nga ontunuulira bubi oyagala nkugerezeeko blaza amazima ogamanyi mbwiki mbeera ngamba wano abantu nti nze ku figa gye nnina okubigula kwe naliko va ku bino byenfunanisa ofuna stress ebbina lijja bwe libula ebbina wejja eribula nali ntya kati aha bulijjo njagala okukukyaza onnyonnyole embwa z'abakasuku zino embudyarya z'abasayimo oba nnyonnyole Zubewa yali yani ayagala nga ndi ku sayidi yo oba ndi ku sayidi ya nkolera abantu kolera bantu blaza kolera bantu kubanga emanya akolera abantu kolera bantu kale ki ekyamazima ebbina tewalina blaza yogera amazima tya Katonda omusajja musiraamu wali kakazi katini musaizi nga kalinga kuliko erimala kyekyo ku saizi gye waliko mazima aho otandise okwogera mazima okugulu kwali kutya ng'oli okay ng'oli mukazi nga ndi nga guggwa nabagamba no buli wiiki nakyusanga enviiri mwali mumanyiiko ki naye birala mbyogere birisoko bireke naye kyembuuza soko bireke biri kyembuuza nali ntya ku luviiri omanyi ebiseera nakusinkana wali okyalina ku campus ndowooza ng'oli bulalamu obeeranga ne Sumaiya obeeranga ne Maya nga muli bulalamu era eyo rigimu mu art field tesobola kuddawo rigimu eyo yaliko ggwe Maya omuwala gwe bayitanga Janaati Florence Nampijja Hidaya Jamila Kalungi waliwo omuwala bamuyitanga Sara nani omulala mwalina kakiriki naye baba group yali ya tabu Sharifa sawa nakola bya Sharifa omutuka Sharifa simujjukira Shanita mujjukira naye ekizibu kye mwalina omulembe Shanta mbeera naye nakati nekye saagala kwerabira omulembe gwo mwali muzirika nnyo baazirikanga bazirikako ate wazirikako naye akimpa ku lentalo lwaki mpa ku lentalo baazirikanga bannange omulembe gwali Zubeida abaana baazirika naye yalinga kiraavu simanyi nzijukira laavu netuka ekiseera nga tuli mu sho abawala mukaaga bonna ne bazirika netulyoka tutambula ekyo kiraba nedda bannange naye bannange naye okuzirika kwalaga wa kiba kyazirika Shanita Florence teyazirikako yazirika balinga basatu walingawo Shanita Sumaiya n'omulala gwe sijjukira Sharifa yani simujjukira yali mukyala Aiton simujjukira toyagala mujjukira tomujjukira simujjukira nina abantu besijjukira mu industry kale tugendera so abantu naliwo yali kale sigala nyumya bingi naye kanyereeko katini nnyo
wa oyagenda wa side eri kati nnyo ebisera bya Royal Theatre ngendeko kati nnyo kuki anti ogenda kuki kuba bingi genda kuki angendeke no line up deka mnange nange twaliwoko blaza mwalabe ebintu kali akagabo kebaga nti omulaba okusenyuka enviiri baali mata blaza mwawoza emisango blaza mwatufunamu genda mugambe director akyatataga baka stage agende nezubeda negezika director yambita nangamba nkuwala siwala wakati wa televisioni kuti mwami babali yabona nammwe omusajja yabona nnyo naffe kyekituufu nnyo nga mwina anthem abalabi walaba kwedde mu anthem yammwe tojewa nze sigimanyi yeriwa nampijjayo kagijjukira mwayinanga anthem yammwe sibimanyi nga mwe bagikulembera mu ggwe nampijja ne Janati nga muba kwaya mansi kubanjukira anthem oyo yabatuuzako mu meeting nga tugobebwa nno ne batujjukiza buli omu gye yava naye bannange nampijja wantantuusizza omuwala mulibadde so kati omugole agenda ati yatombeerako nnyo nze nakukyaziza omugole baŋŋamba yagenda lwakuba yali takutikkula omanyi omukwano gwange gwe kyanyiiza jjuuzawo yali atadde omukazi kibi mbu yava n'ebintu mu mmotoka mbu omukazi n'asigala ng'akyalaba akazannyo n'omwana we n'abiyingiza kati n'atuuka n'amugaa sikirabangako nkuze kutuuka wano ng'omutaata wange ng'ayingira n'ebintu maama wange n'asigala ng'akoze eki n'omukazi namugaa nange saakirabako nga maama wange nga taata wange ajjukiza omutikkula kataafe kati gwe mulembe ogwo gwe mbadde njogerako kataafe mukwano gwange kataafe ofa bannange yanyiiza Zubeda ofa omanyi najja gye ndi ofa kati jjukira nze nga bwe nagaye ku mikwano gyange omanyi lwaki naye nga ndabanga ekiri mu mayina njagala okimbuulira naye baŋŋamba byebimu ebyo kyakulumyanga kityaobituusa mu nnyumba oba tekiri mu mayina ekikiwa waiti kyekino waliwo olunaku we tukola sacrifice ng'abasajja nga mu byaddala okola shopping gy'okoze olina byofa wagowinze nga bibadde bikulu ddala naye n'ogamba ewaka waliyo abantu bange netaaga okubaako kye mbateerawo oluusi we balabalamula ebintu ebitambula buki agamba kangene nkole shopping ne tutambuzeeko ewiiki nti nga ne bendekawo ssente ntono zisobola okuyamba kubanga alina ebintu ebirala byazannyiramu naye ng'oluusi kati nze national eyantuukako kankunyumiza eyange nkuwe esobola okuwa weiti yaayo nali siina ssente mu kuyiribayiriba kwaffe nengenda nfunayo akasente kange akawamu nengenda kange nenkole shopping ogenda nenkola shopping nosimanya muceere simanya sukaali n'ogula obusawe in that nti obiteekewo waka omuntu tagenda kugamba teeka sukaali tewali kange nenguleyo ku dduuka kuba nze sibyagala twala mukazi wo ng'azunga mu kkubo kuwetala oko sikwagala nnyo then nomanya nti kambigule bibeere waka nti bwokera ku makya nga ayagala ettooke n'omuceere omuceere agujja wali n'agenda n'agulayo ettooke oba nalyo n'oluusi n'oliyita enkota n'ogikola ki nomanya nti kati olunaku ajja fuluma agenda kugula nva oba kitegeere oba tewasobodde zireeta oba oluusi nga waguze nazo mweziri mu fridge kati sente zonna zoleka naye ng'omukazi ne yeeyiya n'abaako engeri gy'akola ki ogenza okoze shopping katugeze oyiribye gy'oyiribye ofunye emitwalo gyo10 mu bulumi nogaye 10 lino kaŋŋende njiye nga ne munsawo tosigaza kwotandikira nkya naye byonna n'oliwaayo nona nogamba kansooke ngula ebintu bino mbiteeke ewaka enkya nze nja kweyiya engeri gye nkola ki gye ntandika olunaku nojja nabyo tosigaza wadde ki abasajja abalala bazikwata nagenda n'atula mu restaurant n'alya kyayagala gozikutte ogamba kambigule kubanga oyagala abantu be waka babeere bulungi mu mbeera yonna gy'okola ki gy'olimu
nojja ng'ogalanga atanabikumenya okuva gy'ovudde n'otuuka mu nnyumba n'akutunuulira. N'akutunuulira azina atya? Atudde w'atudde bw'aba kuyambe n'agamba kuli kaya akuyambi. N'akutunya n'ebintu. N'akutunya n'ebintu n'otakataka n'onoonya w'obiwummuza n'okunoonya. Koze ennyumba ziba zammwe. Zaffe bakyala. Ennyumba bw'egera kumakya n'enkosa. Omanyi buli kimu oyagala kigende. Gaba gafuuse makaago. Nze omukazi okujja waka n'onnyumba esanga atadde socks wezitalina kubeera, it is okay with me. Ko manya gano makaago g'oyagala g'omanyi w'oyagala zikole ki? Ebyo n'ogamba naye naye hani nagano okusuula wano socks. Socks tuziteeka wano eziddugala. I'll understand. Kuba makaago, you're the manager of that home. Kati manager nzize ne bino ebintu kubanga nze simanyi we bigenda genda. Kati bw'osanga omusajja wawaayo ebbiri ajja bikasuka eri. Oli yabikwata n'abizzaayo. Naye kati bw'osanga ffe kale abalina empisa ejja kunoonya w'obiwummuza osirike naye kiruma. Kiruma. Naye atakoma ku ekyo n'ajja n'agamba. N'akebera omuceere gulese n'agamba omuceere ki guno gw'otugulidde. Tannakulisa, tannakwebaza, tannakubuuzaako. N'abuuza guno omuceere ki gw'otulidde. Ate nno gw'omaze n'onoonya w'obiwummuza naye kati w'obiwummuza n'ajja n'agukebera. Omuceere ki guno gw'otugulidde. Otegedde pain weeva. Nti ensonga teba kweno yakutikkula wano. Naye olina pain emabega eno gy'eba evudde. Olina bye-sacrifice nze n'ogamba okay. Kamba twali basanyuke. Sigenda kukyama ng'abasajja abalala bakyama ne bali ekigere. Sigenda kukyama ng'abasajja abalala bakyama Samuel n'akyama n'anywa akacaayi n'ajja ewaka nga. Kati bw'akikola kye tosobola mugambako nti naye munnange nga tonnaba complaininga ku muceere. Zo sente zenguzeemu omuceere otegedde gye nzijje. Okay. Obeera musirikawo. Bino ebintu bibiri byawukana. Omanyi abasajja abamu ze saagala abaana bato. I don't date those girls. I'm sorry. Like you don't date 23, 24. Okujjako nga nkuzudde ng'obwongo bukola ng'otegeera. 23, 24 kudda wansi. Wabavaamu. Olina okuba nga obwongo bwo nkuwadde obudde ne nkuwulira nga really reasoning yo yaba asatumu. Kuba abawala gye bali. Abategeera gye bali. N'omusanga wa 19 naye nga bw'atula wansi. Nga reasoning ebintu ebirimu nga tamanyi bawala ba myaka 4. Si bawala bakazi. Era omukazi owaana omusangayo nga tategeerera. Kubanga n'abasiru bakaddiwa. Kyekyo n'abasiru bakaddiwa gwe ate bagamba omuntu abeera omusiru mu buto nedda omuntu abeera omusiru bw'akula bumuvaako. That is the reality. So to dating abaana bato. Kati mukuba nti mba mmanyi ndiringana muntu mukulu, there are some things I don't expect okuba nga mbikugamba all the time. Omanyi olwo ebintu byetukkiriza nti omuntu akikoze deliberately. Olwo ebintu nga okay kanku ekyokulabirako. Dr. Ragiba bodde waka ng'olina kyoleese nga ddala ng'ozze n'ekintu kyonna n'ewaka n'akulaba. What does she do? Akikuggyako n'asanyuka n'akikebera n'alaba oleese ki bwe mba mulimu ekiki ekyayagala olwo n'addamu ate n'akwebaza ogwokubiri n'akubuuza mami should I take this? How old is Ragiba? 6. Then lwaki oyagala nze ngamba omukazi omukulu ow'emyaka 3 myaka 2 mu mubulire ekyokukola? Tulaba nti bakumanyiga nga onoona. Tulina obbatikkula. Kikulu. Tomanyi gye empisa ereeta byendeese. Tukitegedde. Kati katubatikkule. Mwe mulimanya kye mulituwa. Oh man, no. Kubanga ebintu ebinyiiza abasajja bitono ffe be tulabanga ebitono binene nga naffe abakazi bwe tulina ebyo gwe koolabanga akatono okunze kanene. Zubeda. Okay, kankumenye briefly. Kankubulire lwaki mwe mulabanga ebitono ebikola amakulu. Tutandikire ku kimwe kye muyitanga ekikulu. Abakazi balowooza sex kyekikulu. Munange bali eri bayiiya styles. It is nothing, completely nothing. Nabagamba dakiika 5 mba mu kikooye. Nothing. Sex is nothing. Bw'eba ina percentage gy'ekaringa mu relationship oba mu marriage eyinza okuba eri 10% n'obutawera. Oshegera omanyi lwaki? It is nothing. Ate nga gye tusinga obbayiiyiza. Temuyiyambireke.
Sayiro zonna. Nze kankubulireko Abana beesonsesa ebintu. Nsobera n'omukazi atalina kyamanyi mu buliri. N'omuyigiriza. Naye ng'obwongo butegeera kubanga bwe babiyiga. Osobola okiyiga. Babiyiga. Naye obusiru obuzaale tebugenda. Omuntu omusiru amenya. Obusiru bubwo olinya nabo taxi olinya nabo boda. That is you. Fumbirwa nabwo n'olyoka omenya omuntu ataazikula naawe. Kati mwagala tubafumbire emmere. Mbu temwagala mmere y'abakozi. Mbale kyakumenyera ebisinga okukola amakulu. Mu bye Sex mutwalanga ebitalina makulu. Ntandikidde ku sex. Abakazi balowooza sex kikulu, si kikulu. Kigobye ekyo. Olw'ensonga bwe mba nakedde ku makya kwagala kola sex. In a day I can have sex with different 10 women. Nga baagala weebali nga tebamanyi sex. Nga bakafulu. Nga bakafulu naye ng'ojja kukola ne sex omala omulekewo ogende ku mulala. That is how sex is cheap. Naye ekifuula sex wo ow'enjawulo omukazi kati awo wenzija. Wa waasobola okukola amakulu. Ye kojja. Tonyize. Ndi mu kusoma manyize nkyaza abantu wano bisaa n'ensoma ebintu bipya. Ekifuula sex w'omukyala ow'amakulu is how you prepare it. Because sex tatandikira mu buliri. No. Ayina gy'ava. Yes. Do you know that sex asobola otandika nga nva waka ku makya ngenda ku mulimu? N'ogenda nga nkuteekateeka. Ngenda kuva waka ku makya n'onvaawo nga mutuufu ngenda nga mbaba leero wenzirira. Waliwo omuliro. Onsiibudde otya nga ngenda ewaka? Mwagala tubasiibule tutya? Okimanyi bulungi bwe ngera ku makya ne mpasa omukyala oba ne nzaala abaana. Blessings zange zisooka ziva waka. That's why ife mu Busiraamu obusiraamu butusomesa nti nga sinabagenda kuwaayo zaka mu muzikiti. Sookera ku beewuwo. Nga sinabagenda kusanga ye mwetaavu kukuba omuwe. Nkazi w'omumaliriza. Nga sinabagenda kusanyusa abasigadde outside nina okakasa nti ewaka bali satisfied. Ekyo kikulu nnyo wadde abantu tebakimanyi. Tekikola amakulu gwe seko okuyimirira mu muzikiti bagaye tugenda kusonda simanya sente zigenda ozimba omuzikiti. Oyimuka nga baadde miliyoni 5. Nga mukazi wayo yayayuya akaswahili kezinze nga taaba. Abaana tebasoma. Then that is nonsense. Bakugoba bugobi misinde nina seka gwe mmanyi bamugoba bugobi misinde ku baana be naye ayina charity organizations. Kati bya kisiru obonaabonera bwereere. Then that is one. Today ku food. Gomanye emmere eri mu restaurant ewooma e Kampala wano. Awo wenjagala awo? Kubanga gambi wali sex gwe n'omuteekateeka. Yes. Nvudde waka engeri gy'onsiibuddemu. You call me ndi ku mulimu you try to show me that you really care. Sinadda tobogola kumbuuza yiko musajja gwe yakuddaddyo wako kyali mbakazi bo. Then buli kimu oba okisi kyokoyagala odde waka nkwateko. Then kwano ng'oludde what is it? Nyinza okuba nina ensonga. Nina ensonga. Bw'ontandikiddemu tomanyi kiki empisemu inadde. Yekojja. Abula waakalya kojja. Waakalya kojja. That is one. Food. Manyi mmere mmeka mu Kampala wano ewooma. Abaana balina restaurant. Bafumba emmere n'ogituuka munoga bannange. Bana baye bafumba emmere. Nsobola n'okuba gwe nina wakati omanyi wadde okufumba. Naye otunyumiza ensira bwebeere mu bantu onyumya agaboozi go. Nze omusajja amufumbira emmere buli lunaku. Kumaaniina. Niye agamba emmere ekyo ekikulu. Emmere si kyekikulu. Kati ki ekikulu bannange? Engeri gy'ogimpaamu. Yiyi bannange. Yes. Bannange. Yeah. Tuwangana ebitiibwa. Yeah. Emmere mwagala tugibawe tutya bataata. Awo wezija. Kati kyenjala otegeere. Yekojja. Wabula siri kojja nze tomumanyiira. Kati emmere tugireete nga tutya. Okay. This is it. Menge gye njikuwamu. Emmere ne bweba tewooma. Zije nga njavula. Toyavula. Mumulowooza mbu okufukamira n'ofukamira wansi nompa emmere kitegeeza mbu emmere. That is not the point. Ngireete ntya ngiteeketeeke ntya. Nkomyewo ewaka. One, nkomyewo mu mbeera yonna gye nkomeddewo. Otaddeyo obuvunaanyizibwa okumanya ddala omusajja wange ali fine. Asiibye atya. Has been that day. Biki ebimusoomoozezza. Nkukuuse, nkunaazizza. Nawe batonaazizza. But otegedde ebinsoomooza in that day. Bw'omala bitegeera really ompuliza nti ndi waka. Nti okomyewo, nti ow'ewaka akomyewo bannange omwami waffe atonnye. Ompuliza nti nina omuntu afaayo. Omulangira atuuse. Because mwaga tubayise nga queen. Naffe tubayise nga nange mpisa nga king. Kati otuuse. Omaliriza. Make sure that I'm fine, I'm refreshed enough. Oba ngenze kunaabako maze okunaabako mukwano then bring the food. Ntya. Naye omanyi kye musinga okukola? Oze n'ebimere byo obisuulidde ku dining otambudde ogenze. Nina obeerawo ogirye. Oba ogenze leero onesa amagulu oli ku WhatsApp. Oba oli kaza nnyo. Ndi ku Netflix nina kaseri ke nfollowinga.
oba nina amasasi gendaba. Olaba ne mu restaurant gye tugenda abatali bakyala baffe bakuwa emmere restaurant ezimu ne batekawo omuntu najja nga akeberako oli bulungi buli kimu kitambula bulungi bakubuuza all the time owange oli otya buli kimu kiri bulungi mmere wooma kati mwagala tubikole n'okusingawo okuba gwe toli wa javaazi kati ntuule tuulawo bwe mmala okuwa emmere ntegeeza omanyi kati ebintu bino njika biyige bwe mmala okuwa emmere ntuule. It is better even bwe kiba kisoboka niine tulye ffenna opapa kyogoba ki tulina alusenkambwe lyako kale mulwayo lyako tulina alusenkambwe tetugalinda basajja lyako kujama mwagala tudduka n'ekyenda kifulume lyako muddaleeti lyako olekewo space wogenda osobola okundiikiririza mbenga atanalyako naye gwe nobanga mpadde obutu obuntereddeawo otambudde ogenze kati bw'otuula bw'oti nenjiteekawo n'otuula ntuule nkunyumiikirize tulye ate bwe mba saagala kulya nkunyumiikirize kubanga nange nalyagadde bwe mandya kitegeeza buli mukazi abeemu n'emboozi eya buli lunaku ey'okunyumiikiriza omusajja ng'alya emmere okitegeera kati ntudde tunyumye kubanga mbwe nanduka nga mpulira laavu ezze njala kuddizawo ku mwagalwa wange ku kifi ky'enkoko oba ku kifi ky'ennyama ngenda kiwani nga gwagenze oli ku Netflix kati nze wano kemba ndiwo nze kkaani anyumiikiriza nga ndya buzibu bwe lwaki gwe paka n'olya nga sinadda nange ekituufu abasajja tulina bakwata bulungi abanaabeera nabo lessons nkize ensi enkubye nenjigeera ŋŋonsi kati ngenda otandika olinda omusajja nno otegedde kati nakungenda soma novo kati ey'emmere olaba kati ey'emmere eba eyawukanye ku y'omu restauranti eno eriko emboozi kubanga agikuwadde omwagala akunyumiikiriza waali ate olwo anyumya ayambadde kiddira ddira obwo nabwo buzibu anyumya yenna alinga akasane ka mutundu obwo nabwo buzibu atudde aliikiriza musajja atunaka akasana ka abakazi muvuma abasajja omusajja obwenzi obumuli azungira mu mamalaaya naye akusanze owunya amata omwana yakupamidde n'otajja mu lugoye ennaku zino anti abaana olumu obwoka bawaluka olabina ebikofiira bye bajja bayirabe kino kankyogereko bonet bane buli musajja tayagala bonet kankyogereko twajjirwa ze bonet omuntu yajjirwa n'osanga omuwala omulungi afaananika yabadde alina okuba nga alinamu amagezi akyambadde ali ku boda mu kibuga kyoppoka mutukoze bubi bannange otunulya omuwala nga mulungi yakula bulungi akitadde ku mutwe ali mu kibuga bwe yeetala boda bwe muze nogera naye bannange kanosoza musazi wakitaddeko si bye binene bidubu ku mutwe so mmere otumala ogibawa ne tubanyumiikiriza ki ekirala ekikola amakulu kati awo wanteesereza okuva ewaka ne sex mutandikira awo omuteeketeeke tunyumya engeri gy'ogira nange ogira tuka mu kisenge nga naye kenyininyini mu butufu mudu zazedda naye gweyagala kiyonjo naye obuliri bonna butunu ekisenge kijjuddemu keesi yakuwa obuliri bulijja ekiyumba ky'embwa bannange ne kano kagende eri abakyala omwana ali mu myaka 7 engoye ezamufunda ez'omwezi zikyali mu kisenge ekisenge kyonna okijjuzza olina pafyumu mpitirivu zaggwamu gwezize ezakufunda edda ne nayiti ezayulika okyazirina ekisenge nkiyingirangira nti obuliri ntambula sayidi we osenda ngoye bwoti ku buliri ofune weebaka okwebaka kano sikyali badde awo buunya amabeere okufaako anti ayonsa nekitegeeza ki asoose okuyonsa gomanyi abakazi abayonsa mu nsi muno naasigala nga muyonjo bane naffe mutusaasireko omanye ebikomo bye bampiseemu ewabweru okudda ewaka mukwano gwange yangaye mukazi wa asusa omusuza musuuka za brown amukozesa ki oyo simanyi naye mbu nesuuka agula za brown mbu ye omukazi wa kala ya brown watava kati yo ku bucyafu kwasula obulala naabwebikka naŋŋamba nkayiseemu wano tojja kukalaba so kati ebyo ebintu bikulu nnyo ate omumwa guno mugwagala kati nze mubulamu bwange nkubuulireko bw'oba oyagala ontame bikkula omumwa kuba nze sibisobola omanye ebyange bya ddembe
nze saagala mukazi abikula mumwa. There's nothing kitasobola kwogerako mu mbeera eri peaceful. Ndi mwana muto nze gw'obogolera. Ndi mutabani wange gw'otandika okudumya. Ova kola ki? Ne mama wange tasobola bimbuuza gwaniwa. Tudibe. Mwe abakazi mwesootinge mukyadiba nnyo. Tetukyayinza. Mwale mala. Akakyama mamera. Bazale batukoze bubi nnyo bino ebintu babigamba abaana bawala. Kati ku mimwa gye tutayinza kuva. Abantu balina emimwa. Kazi balina emimwa. Abawala balina emimwa. Abakazi balina emimwa. Omukazi akuvuma ng'ova ewaka. N'akuvuma mu ttuntu. Nakubira mu ttuntu n'akuddamu. N'akutandika ng'oyingira nga wakatuuka. N'avuma abaana bo ng'abajjukiza kitaawe. Wuliriza nno n'abaana abawadde. N'akuvuma ng'oyingira. N'avuma abaana ng'otudde. Agenda okuleetera emmere. Abavuma naye avumira mu. Agana gyali binyo bya kitaawo. Gyali kuto mutali magezi ng'ekya kitaawo. Mwafaanana ekitaawo n'amagezi temuli. Kati n'abamaliriza. N'akutandika. Ne muyingira ekisenge. N'atandika. Oba weebasenga fuluuta. N'akutandika. Takuwa muwazi yo. Singeri gy'ofuluuta gy'olimu amagezi. So kati mwagala abakazi ba mumwa. Bw'oba oliyagala mumwa funa ewuwo obeerewo. Teri musajja alina ayagala mukazi wa mumwa. Teri. Tubwagaza ndize wummula lwaki onteekako ekimwa kyo. Kiba kimwa. Kimwa. Bannaki. Yasini Mukambwe. Zana. Yasini Mukambwe. Naye obwo obukambwe bonna abakazi aba bemmanyiiko bana. Bameka? Bana. Ne buli dakiika balinnya. Ab'empeta basatu. Omu gwe mmanyi. Kajiiko temusala ekigambo. Ndeka nze saanyumya na kajiiko. Nze ne kajiiko tufaanaganya ki? Mugete ne kajiiko musumaya empeta ssatu ziriwa. Wali ku mmeka? Nze mmanyi ssatu. Wali ku mmeka? Gundi abeerako Musa. Musa yali kwemu. Musa ki? Musa Ssentongo. Ye yakuba ebifaananyi by'omugole naye yagambye yali akuba omugole ng'amulabirawo tajja ffumba. Omukolo gwali gumu. Muno ng'agezaako okuba ebifaananyi bwakuweereza sigino. Ti blaza. Naye nga tokyalaba. Omukolo gwali gumu. Emirala giriwa. Mwakolera emikolo nga simanyi. Ono omukyala ate omulala. Mwakolera emikolo nga simanyi. Naye enewe blaza kati ebyabakyala wabiviirako ddala. Ndi mu live. Just weewaamu ka peace of mind. Kansooke noonye ssente. Bakujooza nnyo ndooza lwa ssente. No, naye tekyo si kituufu. Naye ate wayinangamu ssente zo. Abeeranga buli ssente zange. Ezirabirira omukazi gw'oba ofunye. Kankubulira. Oba wafunanga batali ba level zo. Kiki bayita level mu kwagala? There's nothing like level. Ngamba nga baagala ebintu ebisukka ku nfunayo. Tebaba na level. Baba basiru. Omanyi kankubulireko Mungu ansonyiwe. Ndozowa n'abakazi abanaku ennyo tubaleke. Abagamba abakazi abanaku mubaboole. Tubaleke. Betaaga kuboola. Nabo baagale banaku bannaabwe. Omukazi oyo nga omanyi obunaku bulimu ebika. Bulimu. Waliwo omuntu nga munaku n'omutima nga munaku. Akulidde mu background nnaku naye n'omutima ne gubeera mu ki? Munaku. Namba omuwala gw'osanga akulidde mu background nnaku naye ng'ate obunaku tebwamuyingira. Abo tetubaboola. Naye waliwo omuwala nga munaku nga n'obunaku bwamuyingira naye kenyi yafuuka nnaku. Kati abo bw'atuuka mu nsi ayagala buli kyataafunako gwe bw'okimukolera. Akulabanga kitaawe. Akulabanga gwe kitaawe. Kitaawe byonna by'ataakola ayagala obimukolere. Kitaawe ali mu kyalo tavuganga na ku ggaali nga yagiguze yiye. Akukanda emmotoka. Akugamba njagala omusajja alina emmotoka eyeevuga. Ewa mmwe nga bwe yagendayo di mu luggya lwammwe. Abaana bawala baganya abavubuka okuwasa because of their ways gye bategeeramu ebintu. Nadde wano jjo mbagamba temulekerawo kaka abasajja emikolo gye mwagala olwokuba mukwano gwo bamuwasa ne miliyoni 5. Baawa ayagala kukuwasa. Naye omutale mu alina mbeera. nnika ya miliyoni 5. Naye kyasobodde. Ate naawe owoza omwagala ate otaddeko akajanja oyagala omusajja atunde buli kyalina. Kyova olaba. Eno saagala agendayo naye kyova olaba. Abawala bangi babazaddemu abaana ne babalekera. Nzira mbera social media okuno oli omuwala nga era ba single mothers nga bakambwe nnyo. Naye abamu tebagatuwulira lwaki bali awo. It's their causing. Abamu. Omusajja yali akwagadde ayagala kukuwasa oteekawo obukakulizo obutategeerekeka. Buli kimu okizibuwazza. Nasalawo akuleka awo. N'afuna ategeera byawo. Ategeera olulimi lwayogera. Oluusi akuzaddemu n'omwana.
akugamba birala totegeera. Nze nkunyumizeko omuwala omu. Nafunako omuwala nga mwagadde nga njala muwasa. Bino byenina emize gyange sagala nnyo kuyana bantu nga bwe tebamanyi. Bino byagala owoowa buli ssaawa. Ng'omanyi tomanyira buli ssaawa. Ntula wansi muyita. Ali ku kampasi amaliriza. Ng'ajja ntule twogeremu. One on one. Kuba totera kwagala halamu. Sitera nnyo. Mugamba owaaye nti nina akasente kange si kangi. Naye njagala kuwulira ndowooza yo. Nze mbeera n'omuntu nga mwagala si dictatinga. Njala nnyo ne tule twogera. We agree kubanga mmanyi naye alina obwongo bwe bw'ayagala kugatta mu kino. Tekiba kyange nzekka. Mugamba omanyi nti olaba otya? 22 ondako kimuli mu kumaliriza campus. Naye tolina kiddako. Okusoma kwa Uganda kwakola ki? Ofuluma n'onoonya omunwe emyaka 10 nga tokola ki? Togulaba. How do you see? Okwata ssente zino ze nninawo. Nkukolereko business gy'osobola okuraaninga. Then tukwateyo ssente ntono ezisoboka tugende tukole something simple. Ewaka. Nika yaffe. Ya mu nnyumba n'ekikulu omu bakoze eki? Bantegedde nti gyendi. Nze nkulina. Tukole nika obulamu butambule. Ofune ky'okola. Obeere busy. Oba tukwate ssente tugende tukole omukolo. Omunene. Ojanjawaze. Naga tujanjawaze. Wala yaŋŋamba nze ewaffe mama wange yateeka etteeka. Teri muwalago bajja waffe nga si mukolo. Nika si mukolo bannange. Anti bo baagala guli bidongo ne bikuba n'ensi n'ekuŋŋaana ne mujanjawaza n'oleeta abayimbi. Ne mugamba ekitegeeza bwe mmanga nze mbirivingira mu nika nga ndowooza ku kyokkuwa ekyo kubanga sibiriviga mukazi atula waka. Sagala mukazi atula waka. Mukazi akola. Mukazi ng'alina kyakola kubanga so akuwa buli kimu. Ekireetera abakazi abamu okwenda nga tabadde benzi kwegomba. Ngate akusaba tomuwa. Tosobola muwa byonna ne obanga omuwala n'abagage tasobola kuba abakazi bawe byonna ne biggwayo. Nti ojja muwa kuba mu abakazi mwatondebwa nga okwegomba kwammwe kuli kumpi. Omukazi ye muntu ava ewaka ng'ajje ku National Theatre kulaba muzannyo aba atinga awo bwatu n'asanga omutembe yayina essaawa ennungi n'azigulamu essaawa. Ye mukazi. Kati okubanga ebyo bimwewaza ng'abeeramu n'akasente ke wadde omuwa bw'atama n'asanga essaawa olw'okuba akola ayingiza ajja jjigula tagenda kwegomba. Kati nze nga kyembala nti omuntu yaŋŋamba nze oba tosobola kukola mukolo gwa kujanjawaza. Sente zikuwa tugende tukole okujanjawaza ese tujja biraba nga omukolo guwedde. Atandika okugamba talina kyakufunyeemu. Tolina ky'omugattako. Nga yeerabidde nti ssente zonna wazimalira ku mukolo. Era olunaku lwe yabiŋŋamba olunaku lwe nasembayo okwogera naye. So bamuyita Yasin Kasawuli. Genda ku YouTube channel ye azanya film era ayinayo film. Gendayo obere ng'oziraba ate ayinayo ne show. Muga 11 nga 20 Muga 11 nga 21 ku Bat Valley. Era omuzannyo guno gwendeese guli ku domestic violence naye mu basajja. Kuno domestic violence y'abasajja. Mu basajja. Nina okubaawo ndabe bwe babayisa. Abasajja mulabe babayisa biki abakazi so kize mukola nga mulowooza ziri nnomo. Era mu Mayende quick reporter. Musheyo. Oyo ali violent nnyo yasinga So njagala okubeebaza okubeerako tujja kuba nga tumuzza Yasini alange show ye atwongereyo ne ku tips kojja tulabe bwe tukyusa mu mpisa zaffe embi ze tugenda tupromotinga tulabe bwe tunaabeera tutuuse. So njagala beebaza okubeerako nina gwe nanyizizza edda atudde yanninze nina aninze ku kisaawe. So nsaba mbeerekereze ne Yasini mwerekereze naye mugende mumuwagire azanya ne mu Crossroads nga David ate YouTube channel ye bagiyita Yaska Movies. It's from Yas then Ka. Yes, Yasini Kasawuli. Mwe kiva erinnya ye Kasawuli. YASKA. Ye Kasawuli. Kati bw'oba oteekamu Kasawuli wali ojja teekamu YASK. Yes. Kasawuli. Ye Kasawuli tomugattako nnyo. Ye Kasawuli. Mama ddira ki? Mamba. Dr. K edira Mamba. Dr. K nkutumiddeko Dr. Kasawuli, Dr. wange, Gaino wange. Yes. Wabula ne Dr. Ntandise okuwulira ekinyegenyege ky'okuzaala. Nedda. Panna. Yaŋŋaana, noŋŋaana. Kitwakikanyako nedda. Yahaya naŋŋaana. Teri kuddamu kuzaala komaawo. Tukyakwetaaga ng'oli mulamu kimala. Kale. So
akantu kakyagenda mu maaso kadde kagenda yimirira nga ntandise owulira ekinyegenyege baganye be bambeerako nga nzadde bireke bakazi baabwe ne bano babaganye tetumanyi kyoyita mu bireke mukyayagala okuba ne bakazi bammwe ekyo nakyo ngokyali bale oba bagende be bamanyi yeera nga bagenda abe bana abasoose tetuliwo okuva eri gye tukuvudde bamanyi layini yaapu nawanganye ojjogerako gwogisimaasima nja kwogera yiyo Yasini owino yonna nalyanga mmere ya bwereere parking ya Royal Theatre amagambo ekyabangayo nedda kyembuuza emmere ya Royal Theatre emmere ya gundi y'owino yonna nagiryanga ku bwereere twalyanga yaki kubanga watambulanga n'omuvubuka omuto nga banakazi b'emmere batuwa emmere ya bwereere naye nga n'amanya gaabwe nga manyi Yasini tukuliddeko ebintu bingi era singa nfunayo omukazi ategeera omugagga sisitawo nanzija mu nnaku nkusuubiza okuba omulamu omulungi kusuubiza mulamu okukakkana bambize mbeera omulamu anaakuwa ekitiibwa ekisaana madamu Mazo w'ekitiibwa kyokola kye bayita batya madamu Mazo mmanyi oyo 60 and above nati nagamba bakazi bo bennina ninako ow'ensanvu nina ow'enkaaga n'owaana mu musanvu oyagala muntu afiire ku mulala musibe bulungi mweraba kuba kati bagenda kunkubira abakama bange bagenda kunkubira banyiige tubyogera bya kisiru banyiiga mangu balina entundo naye nga kale Yasini tanoonya as of now ali mu ngontunuli onoonya mbadde manyi wallahi oli mu gundi ndi kuwolani oli kuwolani okyali mu bizinesi nonya sente kati kale nonya sente era bwe naafuna omuntu ojja kuntegeeza ekiseera nga kituufu nja kwanjula nsaba nga waakamufuna bwoti nsooke mumulabe ogenda mulaba njaga mbe nga mutudde wali olinga muli mu deeti nga nina we ntudde emabbali nga mumulaba nja kuweereza ka message nga yemukawo mulekewo mulabye mubbi tekigenda kukola mufunze bakwate bulungi bonna abagala okujja tebamanyi abagenda tebakimanyi balema okumanya ekyokukola nina gwe nagabira ekimuli mu myezi 7 nga naye agenze oba kiki oba gwe buzibu bwaffe yogera nyo ensewulire kyoyagala okwogera nkibagambe naye nkibagambe bo mukazi anyiiga mangu nkibagambe nti mutawe gwagabira ekimuli mu myezi 7 yagenda nsigazaayo ogu ye akyampita mulamu alayira ngamba muula sirabangako bamuula nga ggwe akyaliyo mu bufumbo bazadde n'omwana nze nagaba ekimuli kyoyo gwe muŋambe nze mulabule tosobola kuba obufumbo bwabwe mbulimu wakati bwe nti era naye bamugamba omukyala oyo sisita mukwate bulungi era nkutte bulungi kitegeeza omukazi yakutegeera yategeera n'amanya ekyokukola amanyi okunkuyako nambuuza mulamu oli mu mbeera ki olutalo lwonna lwemba nalwo oyo amukyawa namanya oyo agenda wangala mu bufumbo naye bano abakyekingako mu ddwaliro balabe tebabeerayo oyajja sobola so producer ndowooza Nalongo omuwalana Nalongo yansabye akantu sigenda mu 8 tugende kuba nina okukima ku kisaawe omanyi gwe nkima ku kisaawe ebigambo bigenda kuba biyitirivu bannange naye famire yange yankooye nno famire yange mama wange eyasoose naŋŋamba takyalina waayita buli waayita bamulabanga ali emmere egaze era ekyo n'akiŋŋamba era nensooka ewa mama ndi ku last warning maama kati ye blaza wange naŋŋamba kati nja kukimanga mukyala we yesigana kuddamu mukima yo omukyala yateekyanga engalabanga naye leero kukyanga kigenda omutuukako agenda kwekyanga kuba alina oyimirako ku kisaawe ebbanga nati ngenda baleeti ngenda tuuka nga nja kutuuka mukuba olwali abiveeko naye ye blaza wange yange toddamu takyayagala nnyo bantu bamanye nti nno mulinako oluganda kati ate bano bakojja ssenga maama bankoowa bannange onywa biki ebyo
kagundi bakampadde nenze simanyi kyakakozesa mba manyi buli saa tulina okukateekamu. Haji Nana yiya kyokola akantu okanzijeko. Sono si Nana. Muna anti Muna era wa Nana yakoze rebranding. Nayo kano kalala ate oli Nana ono Muna lwako kati gonywa kanywe. Tugende wa Nalongo jjukira bambi talina family planning emukolako nti naba akole ne ya debeta bolochuwa dindi bolochuwa kyekimu ne business card ate kalenda muwandika ku t-shirt. Follow us on Instagram at Ecop Photography or call +256 702 935 078. Don't forget, they do it smart. Book with us today. Executive Media. Focus, innovate, succeed.